waliwo akayimba kentera okuwuliriza naddala bwembanga nkola dduyiro naye kansanyusa nnyo kyenaba nnoonya mutabani wange Jjunju ne mugamba nti no omuyimbi ono mmanyi nagamba nti amumanyi ne mugamba nti kale mugamba ajje ajje ku mazaalibwa atuyimbiremu bamuyita Pallaso era Yeah. Slowly I'm a in love. I will never ever take you for granted. You are my beating and your joke is Celeza. You want it on the beat alone and I'm better. On your camera, I'm got 10,000. Kukulaba. Se uri chenina chito pafe. Omukono kwenina kukopafe.